chamanyo kwe kumida ku Ugandan lifestyle. Mwe bale nyaba kumida byansi reloaded. Thank you so much. We're back again. Unako loku olomukaga no lokusatu. Olomukaga jibya tandikira, olokusatu jibya gwira. Nze wa Emmanuel. Gabuli joko panga tukutusako ne team yono kupanga tukugusiza ke songa zino. Abafunye mwe chokiga mwe bale. Nyo abategere nsibo ino tambula. Thank you so much for taking your time no raba no iga no manyabo ino kwatensi ne bitu bitambula. Enesi ya dalamu jira. Aba mjira vya kukujiu. Na ye mwendo jira wange erikule kulevu. Tuko miona te. Kaso kembuze koku. Mbabazi Josephine. Rizik Harissa. Na huwela Aisha. Ni Rashida na. Mwagira Saxony. Ani umlala Zaitun Mchala. Amanya Oscar. Moses B. Darian. Tusime Priska. Musisi Hop Hopu. Namataka Suzani. Ewalo gai. Elinya nalira bide bambi. Oba ngambi gwani. Ya, oli fani wa fenyo. Thank you so much. I'm forgetting the name. Oba ya padwe na mgongo. But, limbuze, manyi. Unonso nywana ye, njageza kwa kujuki. But thank you so much. I appreciate. Weba li nyue bale dero kutuwa ngo tugobeda. Kali, tuliku usonga za Mwami Bosco, Taylor, ne Abby. Yes, Abby. Munange ya labanga embera. Tata tachamufako sente zigenda wa malaya ye wa mchala we abina atabuka na yagala tekewe chintu na aduka neku point e yagala ukutani kukwe yagaliza tata we sebo oloku mkoga ugenda umwana asaze wa gume yeba kenchitaiba kulama weno owa ya mkoli lopufumbo ojite gela scenario za bana bakula niba tata we mnyumbe mama tali uo mwala kuzine tata kuzala batata bichi nuzawa tukesela ni masiri wala you know ebitu bizibo so kadomeje bya gwele bintu bino ebintu sibi yangu okuze ne tata akuza akunaza okitegeera kuva butu abantu abamu mwana okula kadomeje okitegeera kitawo na kwesa ndogala kwa kandi kitawo you know things are just amazing so anyway katusoka ngasina wa kugenda yeyo twina rose construction kuzira musambu nana munana chinana munya musavu mwe mchenda mutano ekola kubya kuzimba banonye ko kubire plan nebilala contact them tero bagano okusindika messages call them do a WhatsApp call or you get a bit of a makuru. But Jaguar Kuyama, not just so to Jacosimu, no was a nonsense. We know Gomze. Kali, Catholic Raven song as no Jazagua. Bin Akumawa. Omwana, Abi, Ayagara Hogobatea Mwaka, Ayagara Daddy Amweze, you know. Anaki. Kali. Jibber Commanders. Kali, sir. May Jibber Kosovo. Obulamu bwange uba bulungi bulijjo. Okay. Bitambula bulungi manyize Katonda yampa embeera. Nga buli kye nkwatako kintambulira bulungi. Era nkulaba maka galabika bulungi. Iya. Gano wano wange ndiwe nga olaba musajja angaze n'okubira ndala ku myaka gyange. Inokuwa na makanga gafanana bwe gati. Kitova emyaka gyejo gikulinde. Pozi gwani? Gwani? Inze bampita MSF. Emma, tuakula kwa nawe businessi. Neda mzee, tuakula kwa businessi yonda. Umanyize ntambula na wasajja wanji wa gaga. Kwa matuwe ntambula wa business. Kwa katukuzeo kula chua ne wange. Emma, uviride kwa yewa. Mvude kwa wakumpi si wala. Aha. Mzizeo kwa nuntumi duo mwaka. Mwaka wapari ya mendi. Neda. Wakucharu kuna wafu kwa fe. Aha. Hey. Ate mubaka hali. Zwe manyewe mubaka mbanya hapa. Ntumedua zaindi mubaka. Ntumedua. Gwe mubaka. Yes. Kata teba haku londa. Neda se. Hey. O mubaka teba mulonda. Kale ndi mkwano kwa. Ndi mkwano kwa girlfriend wo. Girlfriend wangu. Chote giza. Manyize na girlfriend yogu. Ani? Taylor. Otyo. Taylor ya kutumie. Oli msajja wa mazima. Aha. Kati njize. Otyo. Owe kila kubia Taylor. Embele Taylor ndieta nawe. Mbele na kuzinotensa nyo debo ulungi nyo. Kwanga okay. Manye teira wataba. Siteri ila. Kakati. Ama zikate bangali ya miezi ngee vili ya sato. Simu uliza. Kwa okay. Kasimu taka kuwada. Sima nyo bachi chicha mtu kako. Kutuena choroza chiwa semba yo. Kukula na teire echa mtu jako. Kale sina chensubi la enyo. Manye nina mwala wange makamuno. Yale melelo ufumbu. Wanu mita chadiba. Umutu ya fumbiru na atena diwaka. Wepa mita batia. Taba ta chadiba. Sima nyesema. Aba chadiba. Wajotu mwane linye pita. Ante chiba chadiba. Kakati mzee.
Ah, okusala hey. Koku tunokumboze. Hey. Ekindese wano omukyalo oyo. Hey. Teira. Hey. Munyivu simusanyufu. Atenze kichi. Kichi simuwa. Simusanyufu ya nakatono kubigenda maso. Soko linde kubwa na emu. Mm. Kichi simuwa. Andi echo chobuza, chotamuwa. Njagalo kitegere kino amanga. Mm. Nize uchanga ntandika okubera ne Teira mu mukwano. Okay. Taina ula kuya suzenga simu wade chaya gala. Weziba senti. Mm. Ezo zo kati mpokera mpokeri. Vakuno senti mwe kati kwe miaka jonga uwe mkulaba. Mm. Mugenda ne mkulaba ando kwa semanya. Mulia vichebe mwe kwa sara saru mchapate mwe kumbiyo mfufu. Kale batuso nyo fabata soa gulabia bei. Kati nze mtuwala muziri hoteli ziri. Ati kati nene. Nye mzee. Onzo kwa wadongo mtuwa moteli nene mchimochi kula. Na ye awamwano ya ino vizibu nawe. Otiyo. Obuzibu obedde obu kati ne mwana gamba mchala wu mchala wange ngamba mchala wu kale aba uyaba mchala wa oyita mchala wu ne bwanku badde mwali mwagalana nnyo ne yali tomanyi songa chachala bika nange rasimanyi gwe byo oli mukwe wana wana byoga mambo oli msajja wa amanyo mulabirira ne mulabirira kyo zezimu kusongeza mutwala kati gwa mulabirira nnyo na mwaka sente forojeleze mutwali sabya munfufu lwaki tosode mukumana abirawo kakati so kumbuli exact kichakyamwe kyamutwala kuba nange nebuze ebintu bingi mu mutima gwange obuzibu obusoko obuliwo mhm wano inawo ani gobera naye imbera ne na mwala wange okay inawo abi okay okay inawo mwalo naye kati tali uwa na imbera naye ndoza tambude ko ebali bali bali okay wamanya ko nti abi ne omwala goita mchala woli taida te bakwatagana nzeru mu yakujukira makantu ako wani bamutufu kubana ali mu kisenge Teira najja abi namugwa namusanga abantu anagananga umwala wa mwala wange amunyweze zenvi ne kirungi nabatasa kakati ekiriwo kyabyo nakirinti ekibuzo omwala Teira okubanga lo chamulaba yanga minti yakowa ate yanguwa kulwaje yakowa yakuchawa otiyo tagenda kudda wano ensonga ajagala tagenda kudda wa. Mm. Wotiyo soko mpenzi wanga. Tewe unya. Nokwe unya. Enzonge eliyemu babiri. Ekisoka kyabyona agamba nti okujjako nge waka wano igwe muwalawo ngomaze mujjawo. Yagala kyasola kugumikiriza beera maka muno nga ne muwalawo gongambyo abi. Kwegamba. Ensonge esooka. Yani badai kumauwa. Mm-hmm. Singa mwala wanga avao. Yes. Kwe gamba, mwala wangi guli musayi gwake. Emu mpulira. Mm. Tebi kwa atagana. Mwala wangi tebi kwa atagana nani? Nebya Teira. Kunga mata te mwala wanga avao. Omanyi mwana wangu uyu. Yali mbufumbu. Nebugana. Aina mkati mkanyugewa. Iye, Teira aje abere mchisengeche. Ni mwala wange abina ina chichi ande chochoyogerako chochoyogerako ngakasa ebanga lyomaze ngoyagalana ne Teira abi abadenga osiwe chiri abadi wali ba ebanga lino mwala lyamaze nga ajjawo wano bali maganya okukanya ero mwala yagamba kuwaba wakwagala tasobola kudamu kubera wano kujjawo wano nga abi achaliwo nga abi achaliwo olenso ngaga mati abi amulemeseza amaka akati Nsonge bidi za kutumie. Nsonge siku kubidi nkula gala abi ya vewano. Eyo kubidi? Ere yo kubidi jale melako. Agamanti mpisa abi zali nambi. Tamu samu chitiwa. Tamu kiliza. Amfuma amuita maraya. Okay. Yaro oza. Nechila ya ngambi. Nti abi. Ibanga unale ya mazenga jawano. Abadenga yaro oza. Nti abi abila yaro oza. Nti Teira. Obudogo nabona ali mukono na sente za mwe gozokoze emma gwenga umubaka ngo wagambye oli mubaka yesebo njagalo odiyo nange fuka mubaka wange mchitegete mugamize nina sente nze kugumbadi nyere kutoka mine sente ate otuka yo jali gwe tumulaga nti ebintu bibinywe ne jendi ngene kutoka mu sente gendo mteke ko kumberera ganti nenja inzo okera ku machajewa ngulamu ati sente uliriza sente zoni na kati utuka kutira
ensonge soke no yugambi ye mwana wa umwana wange abi avwa ne waka te kisoboka kwa mnange kuli musaiko nawo kiraba bulabi kitufu te kisoboka ngabo ogamba dene ensonga yokubiri umwana akukubanga ine mpisembi umwana ono twinzo kumuteminga na adalanga tuli abantu aba olaba yale mba yakulemera okuteminga ko kuntandi wali ngawo ngawo obuzi te twafunanga nyo buddo kutula na yi ujitegira anti umwana chakwanga netira newe yajanga wana mdu dekabiri abantu agalanga tuliwa na yeka tukina kufuna obude, omwana ono tumukirize teira vile mama. Oloza china asopoka? Chigena kusopoka. Aba wala uwalaba? Mpozi necho uku sato chenani kutumienze. Gamba teira mazima antinze wendi. Ini na sente zange. Ante sente zote zige na marabili chimu. Siri na chene uguya nyo. Wabata asole ukule ukule vinte vye visato. Chiri jari. Ndoze vyange vikumia. Wakati we tutuse kuleve. Utuse kulevu. Tutuse kumbira kati ingeyo. Amateka gampa nange sija gasoba. Kwangu uli mwana wake. Nika tika. Much as I love her. So, I think, mtuwali na uwaka wago wa mirundi yeje sato. Andi katika ingama chichi no chichimu. Ekisoka chaviona. Echo kusike mvile choche wangambie kwa chichu kida. Teyalinze. Anti umana ya musika kwe. Mwana chitegezo mtu kusa wakana kusikambule mvile. So, kuhulize. Obutaka anyaze na sanga busange wali wakatiwe ni mwarama. Ti wamanya waje bwava. Namubuza oluvanyuma nambulira. Watako obulebo nobuza teira ebimuluma. Anti nabuza teira. Teira namubuza nakuolu. Goreza musangiza musika amule mviri. Oroza ze songa zokeza ko moyo chewe ka ubira kuubira bichi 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 ne mwambu mwana we bityo. Nekali muzaina na kufunyamo kwera likirira. Ate okutia. Oinzo kubanga mwarao mwina mwengeri. Kwa hivyo neka. Mwe wame mwe kule hivyo. Oinzo kufunu mwane uke wange. A mzee soko lindo kakane. Gosule chukwa lecho. Linda ko. Ni msezi. Soko lindo. Hato msezi ya hali ya wange. Mwemdu mwemkule kipa kutumi. Vaho ni wange. Mzee. Awo buka metepo kena mbala. Kanzije. Mwukutia mdilo ya mkamu. Kanzije mkulavi. Wacho ntabu kila. Omanyi. Kengize uku mchisengi. Badini, ndabye ngeza kukujukira. Kati gwa kukukwa. Kati onzikiriza tukiraganye. Eto asina tabu. Kati akugwa wabijiwe ibyo nti kirabika muri mwara wange mwagara. Kati muzeyi wangi. Ekisoka cha bino beddonka yanya, oyogera kino oyogera kiri. Mhm. Naye ndazo ngira ndazo kuzula ensonga lwaki gwene teyira. Oreza nyumu walao. Enso eriri da wenso. Enso ngezi koko bere ngo. Oyizo kujinda ga kwe gamba. Wakola amawano ne muwalawo. Kiriza gana. Ne abi. Ye. Echo si chabu si chitu. To wakana mzeyi. Okina ko bukakafu. Tuli bantu bakulu. Yes. Woza nandi zenga ni musiri wano makago. Ze kasunda go bukakafu. Oli kuma wano wakola no mwana. Chovula oli mukumuoleleza. Omchala araja na gamba. Wabijawo. Soko linde. Mhm. Omchala araja na. Akugame mbera mbi. Mhm. Yo mkazo mwagala. Teira. Teira mwagala nyo. Kari wachibi asaba to miuliriza. Kari soko mburi ya. Ani kati zina gambi edda. Uh-huh. Insonga zoriko. Hey. Ogeza kubango taiza mwarao. Guni. Abi. Abi, yes. Nenge chukuru chavyo na. Hey. Insonga eriyeji. Eriyemu. Wakura mawano ogeza kukupikiria. Katu wakara vyo ina mwarao. Kati mutabanyo. Emma. Owakana. Uliriza. Mugwa wapira wevi ntubino. Nizi umana ya senda senda. Mzee, saka la kuunka yanya. Inoku kayanya. Gwebine mintibi wangu wapitegi hirutia. Mzee, ikwene mwala wado kula mawano. Look here. Chofala wakanyo kone zani garo fenuwa. Tone panki la kuka vuka gwe. Si kwe panki ndeko. Nizi wane wange, mbeira wonze, ne mwala wange, ne abi, amini, ne tele chulu munga ze. Hanti hizo che ngamba. What is that kubichibi pi ungamba? Ebiko, hanti, omwala ngezo. Umanche chitigiza, chikame chitigiza mawano. Kumusajia, oni akajange, gegalua. Tewaga kora. Kakano kubira, kakano kwa yano kumanyira. Nyiso, kufufu kabwe. Kansubira ugenda kwa jusa mbigo wabiyo ngamba. Neono mpita akabuko. Kubye jusa antia. Hati ugenda kubye jusa vichicho tegeza. Vichicho tegeza. Oina proof to that kubye biyo ngamba. Oina ichiraga. Muzayiru acho nekarakasi zako. Sikuwe karakasa. Mbira jionu kujogiza kukunte kamu. Mbira ya chitumbavu. Zize kumiyake jansula kule mtibi ya maunu, simanya maunu, kwa manyama nukiwa geja. Ama nukiwamwe, umumumta muna maunu, exactly, sichecho. Sagra kumanyira kufuka kwe. Hadi katu uraba. In any case, nisulu kubani mbuta danga wani wangi.
kansubire byogera bina tokena bimira mere mere into we now bimira njya kukuta yanchene mu kulumwe njala sicho tegeza aha ensonga yo mwala jantumye oba se choze ntabulenge ende ensonga yo nebye manyi bimugambe ensonga yo mwala jya kutumiyo na gitegede nji uliriza geno mugambe I am ready for her na yato obuse anti okumira boremo kitukena nange okumpuliriza olinga zina amawano ge kugamba ngenda gala go mwala amanyeso kachito mwagala nti wagala mwala wo sokolindeko zembi gambye oyegala kungamba anti amawano guyogera ko oyina ko proof yayo kandi ndi musoro bigamba kandi ngende zireombe mugambe don't mind sokolindeko mzee ikako kakana kakana first wait ah ah we na proof awe don't vuma no vuma obusiru kati sokolinde manyize sitanye okuvuma muntu manyize manyire inde kizibu zivako zivira ko kunze sikugwi buza noyo simanya teira simanyane nzibali wansanga rusinga zivu bocho ne ngamba tuchitiba I respect oba yeso gashino kuleka oya kuleka o ne ku bintu bya kuti mibi kati cheba demu bionda ze wano iye amanyi mwagala obedo ne pankira ngapo ina sentezo kati kola bote kati sendo zikolera mirimu jongenda Ngenda bimu bimugamba. Look here. Ndio badongo mwepankira ko badya galamu walawo. Bwana Emma, waba kutumye tugonjole nsunga tugende mu masu. Muzei, nechi ncho akola chibi. Njagala olabe wano. Obedo mmanyira. Toko linde. Linda ko. Oyo siye mwalawo. Oyo akameza ka office. Oyo abye nyi. Dozora bida gama wano kati nzena yiku fenani musiru kakati uliza kufenani musiru uliza kati soko no tuli tula atula mzee kakati kula bodi yakaluvire mwanu kwange uliza manyu zeli mukwano kwa Taylor kati nku training nga buli kimu nkusabanga kwe guided njakaluvire mukwano kwange okuvulwa lero sina kino kusinga ko Taylor Mbele ndiye mkwano go. No, chino. Kubino bie njina? Umana, kangubula mazima. Umana uyu, ungawo bila ba. Umana yansenda senda. Mwaku senda senda kukwe. Taira gula uyu ya soke mabigiri na amare mezu. Wanda wazi no? Simulaba. Mpulila. Nga sina chakula. Ayonge de kuna kakati waku tumidi. Ayingi demeze minarejo. Kali wakati yao natendo walirua. Mengambo wali. Kukwe. Kaya gaje we Japani mwala ngala wetegereza omanga niyo ngerjera gereya yamba demo gwe na magazi gagama ati ono mwala wange magazi nina tubyogire amagazi goli na gakolye pula tutabuka nzi na chingamba kuma kino nge chama kino kichowa kati uliza chingalo kugamba kino chama kiri wakati wange nawe kuli em mpulira mze nja kukole ucho yagala kunsi ya Mungu ngabwe ate kino tichiwuka ne chigenda Wateira, atina kano kawala kange, kaabite kabite gira, mtu wina chuma yi. Kwe gaidi, nize kati ogena kumuri, kwe gama, anything to do with the money. Waja kunyanga nti mbuze, ufunio sento wezi na funio polo yetu wali, unkuzimbira makangu, gule ni moto ka, nukuwa za unkuwa sisi. Chile vika sente yi labi kekuwa gano kusinga. Sente, anti vina hati manye kati hati webina full mane sente jakube mpedeku. Wanze kutambulira mu bantu banji bavunanyizwa bana ulira bino emma njya kuba si cyawo ne katata kangubuze kibuzo kimu ye mutabanye kati kangira nzukakana muko oti nange we ufuno otya umusaje ufuno otya ni we goma muwala ogo kuzonaza wano mwana wange na ntano kutunda gwe kinyine nyine sema njya kuna hi uri musaje oyo mwana akuze kuva buto ngo mulaba oyo yakuze kuva buto kitufu Hey, kati na yatu oyezo nokubanga amusangula ko muzeyi uliriza namusangulya ngadala na yatu mwana mama wa mali okuva wano tusigaddo babiri atanyi ridono kama lumazi nola banga go inoke kati sacha arabika mwana ye yasenda senda nga sina chakola na isi sigira kuchidam kukola ira mazima kubanga mazima ku musayi gwange yesi ganye na isi gena chidira kati mbuza mbuza se echatera chasaba echo kujjo mwale omakono chikola Chatele chansawe chukujuma ni waka nzi katika nkuo mlimu nange Gwegenu mtetenka nye Taylor Guo funamu Guo funamu Njia kufunamu nga kwa ziwa Kukwe wala vili
nfunengeri yote tenge na teira kule chichi adawaka yomwa na gena mu controllinga yankola sema areme mama wa mutegere nti ye mama we tena ngi teira mwagala pa kati sanje chenja gala chiri chimu kuba teira ngi jya kwagala iraga nti akwagala anjagali azyo chimanyi teira njagala kuna ngi chimanyi kati njagala enkola gawe teira kule chichi terere we bali nyo chenja gala kati sala magezo sortinge mbera eziri wakati wonani katumanyi manje yone sobi jokola muhuri ya chigena maso omanje ngene okola omwana ono abbe ono nje kusoka muje wa waka umuteke wasenga weyo kumali miezi nje jo wanalo chikola wanalo abe mbere eliye ila je kujja wana waka kole chicha kuli nje mtu ali wasenga usenga wa mubulirire amukirize ndi teira ye mama okata aliwa I think ito china nkola go kira bodi nebe tusubira nji byakola nze binabyo gendo kola gusala magezi otereze nkola kana ne kira eh nje kwa tonu mwana api mtu ali wasenga we senga wa yugrina ye amukirize ndi teira yani wanavire yobanye banga lya miezi 3 ebiri ajja kuwa manyiti teira yimuzenze ngenze era yema mama we newe sorting kakati ndakukugira kantu nze nkwerekereko sara kuri mikono jo soko ndeka ngendeze kali a ninda kukugira kantu wa nkwerekereko ngira kukwerekera kumwe ngende mzee kali kazi ya katonde kukugira kantu kangu wa okumyeo je baliko kali kali na je baliko obulamu bulunji Ah, obra muguria obuchobucho. Eh watuka bulunji? Natuka sebo. Eh. Ono yimwala api? Ono yimwala wange api? Eh oli guna kugamba. Natukira. Era tukomiyeo. Eh. Era uyu ni uyu mama wa mumanyi. Iyo yo mwabona bamwala uno abamwala woli. Neka kati muzeji bade chindeso okusinga. Eh sebo. Ah obutakanya obade buliwo. Bwe muina. Ah insonga zinonganya kazi guke. Muziko zigendeje zakola kije zino kugwera. Eh. Ekisoka chabyonna. Wangamba bi wangamba nange ni kugabe bibo byo twale bitwa yogera. Okusinga kubi wakolo kije kugira. Eh, era bye nizi. Na ye. Omulimu gwe kutereza. So siku kuchamya abantu. Ate kicho tegeza. Bade manye era na uli wajira wajango wayagala tubitereze kinakiriza. Tewali chatelera. Ate kitya. Tewali chatelera. Aha. Te chuli kachitia okera kumachanzo okuulira ensonga ngenzo soko ulirize ebintu byakola twali wano ne tukanya nunga mugenda kuleta teira wano yes uno mulezi kwa atenga ile omala wange wayamba imwambuse mutwale wasenga wabere tuwano twegazanye ne teira onorote olwala nawo chimani amazima toka manyi tono mwatayaga teira ati yuzo nzo lakini ndoku mwija wakati lwachi toyaga teira mwagala Tata wanga afanyo kumchalo yonze tamfa. Esongo jula ya mwana jazim. Unu mwana. Aa, chitem. Inze nganze. Inoku lanti mfayo nyoku. Teira dani. Abi mwana. Teira wabaya galo ukulia. Tata. Njaka tumele mwana. Ebi nito vya bay. Nono taino kubiwa wani kakuru. Unu mwana wangu. Unu mwana. Yes, mwana wangi. Tugwa mzara. Si, tunulia kuvabuto na mku za nakati mkazi mku. Bado wosa anze bakuze. Kukampala ko olujyo tamwita mu mwana mtuke ngambo nugudu. Okimanye chakulema kwe kubala singo bulambo omwala wone wa mcharawo. Nze mbadde mu wakanira nyo teere lisera chikumi. Hati kati kugamba. Omwana uli wala ba mama wenga mugambo mukazi oyo mutono jali na mugamba konze da. Abyo byo. Nenda ara soko lindeko. Nyunyura. Ensonga omwala zabadde ngagamba abi wano. Oloza tezina makuru. Okunga mati teera mleke. Eh. Cha makuru. Kambuze chibuzo chimu. Mbuza. Oiso kwa chomu ya kacha chisha makuru. Yangu kubuze chibuzo chimu. Tata, mzaji ufu na njiziwa. Mwalawo, orunakuru ya kusabe mmele. Sendeze mmele. Wano kutebi. Gotudi. Nungu kama toina. Nengu kute mituwa vinoji wa teira. Wano chikende leji. Tunuli la wani. Walu mwenyezi nasoma kaka tono. Walu mzungu chai tanti. Ugamba echinte chisokero chosoko kokwagala nnyo saka tudemwe kwaza chosoko kokwagala nnyo che chito tegeza kati nze kwolu na kwata sente nezwa muchala wangi ndino oluvanyuma olunga kiasiba oluvanyuma olunga genzi na genda oli kumubayiruma ne mugira yose era na mwo mutwalo oku wachimanyi ti ne mugamba yaguli yazikuwa nazimu yazikuwa nazimu wa tuwazimuwa ezo okulia wachimanyi tokubali wafuna muchalo embera zo zachuka nnyo Mzee, wanyimu. Ebiti watengo kwa nalibade birunji. Bitia. Omwa anu nwa mwamula gajalida. Siku mnja gajalida. Ufumu wa mrema.
Je ne sais pas si tu es un homme. Je ne sais pas si tu es un homme. Ngoli no mchalo nabina icho kitufu zijo yaja nagamba yanga songa zebyo kulezi kozechi yes. Zituse wa mudamuchi no manyi twali babiri funda mekazi wa mugobanga jawira ko naitwa ali babiri yagendo kulezo kunde teremiri ngore do mchalo wanga kozechi chi nenga madda yule teso ne yokubiri ogwa soka ngasika kuchuke tukenza kugwa kubiri tikaza twanga mwalao chitibwa nalinga muwe chiti amazaba dekere byo kulya uliriza kino umwalo nda ina yakulanga ni mpisa embi racha ndakati ya chazina tamalaga ingira mu kisenge cyo mukuru wa mani bazi ya ingira ngata wi yali anonya cyo msenge cyane nze ekisoka cyabiona yotuka abakunsa nganga ne mama we watuka kisera ngalo cyamuriza ko kusara rago kubanga kuremesa sibe gwaringa nege ryo ozeryo mudategera ayinzo kera ko nyandare bizatata besanyu ndi bagabwa ni bero chato chamwa budde buri kugira kuti sende zona ozi wateira Teda ngagata kumanyira omwana kati kati kuita tachikati jimpola mpola omanyi tinokiga tinokusoma kyentegedde kyenjagala okugamba mwala wange kati ne kabite wangu oyo okutandika liro tabye sente za mwezi batabude nze nababye sente za mwezi sente asach mbadde nsaba mchalo wange akirize ndo ekisoka kyabyonna n'omwana kizendo li mama we kati kankuvemu kankuvemu lujudde kankuvemu ekisoka kyabyonna omulabo n'omukyala takwagala makamu era agamba kimu yo okudda makamu omanye kyokola amaze ebbanga taliwo makamu no tabaze emyezi nga songa taliwo ati kiki bya ago mazima simwagala wuna oba nimba agakubuulira mubuulira amazima mukazi gwe nange sikwagala ndozo uli oyagala ku batata wange mubaki ebintu bya febyo ebyamwe yasho de tata wange agala anti oyaga omunonya ensonga enyemu ibyo tibi ema byulizi bagenda kujja maka muno gwe ngomwana ero no mwana agala kudda muno ngovuddeo ye mpande bali yes ya ekyo chikwa ya nengo gena mukoba sigenda mukoba njya mutekabiri wasengawe Andika timuzei aja kubiri wasengawe wana aja kudabiriyo kwa na matono si matono sikina kuba mwana katika muguri de chama ono mulaba ono mulaba
Nepano Badenga in Yinji. Ono Mura, Ono Mura. Muraba Mura Wangi. Abadenga going such tow. At the top to talk on a Tura. Ah, Emma. Tura, ah, Linda. Tura. Tula, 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 Tula. The other deca. Tula, Emma. Tula. Saga Kusu was Gamba. Do you take it? I can't move Gamba. Gamba. So good did I have work? Linda, who? So good did I move? Where are you going? The next Suboka. That you could gamba. Ah, if you take your number. Can you? What were the more questions, Tinga? No, oh no, oh no, you have a couple of hours. Please don't. Don't go and come say, we're getting easy. Jagara Kumania, Chichi. Tata wagens. Chocolate for a talichivino, Gwenech Tao. Omana Kuze. Boom. Never I planned to do your money. Zilang and Bimazi. Mugana Quesorting. Mubadenga wano ngomkazi tumwagala kumbe yagwanyiza kitawo ngomwagala dadi yali tampa sente zimala kogwe salawo ne wesala kwegata ne mwache ne mulaga chenina chemwakola cha makulu kazi ndoza mulaya maono ngema ne kitawo kumanya aswadde nokuduka dusa agenze teyanyumirwa ndozo laba banaye umono nese toso akufubiza na pawaka sisa bola biyebyo ibyatu kamakago gwanuzi lofuna ndirabye Ze batadde ngenze birabye bivudde birambi maze nye mbere begendereza ekikolimo kijja kutambulira ko bulambo wono obusigadde gwe ne kitawo njya kusaba toina byogenda kusaba gano ofu mubuga akore sobi gwe na tata tole medo kufuna omusajja kati wanangira andise nkubuli de choka choka chima sina chira chenjagala ze maze dadi ekisoka ya ngamba ne kuume No, no, ogeno maizo kwe kuma, we kumira muye. We kumira muye. Hey! Ne kume, ninde omusajja omutuufu. Nofuna ye. Nofuna tata. Katawada kumiriza. Kati nagenda okulaba nga tata wange, tafayo, tampa sente, azwa mchalo. Kogwe. Nange nensara wone mugamba. Utumetu wakuna mawano, wafuna mucho lukuvoro. Mawano. Okuja kebisani biyerere. Nobuko umuruma, bye. Nzonga mzira bie. Mubade bala balunji nyo abayugana lifestyle God's love peri okoze bulunji okwango baddeko Nazifa Mustafa Rehema Kanyago Trinda Ita Trinda K Tali Hope Joani ani Beatrice Kakai Alinda Dorothy ani Don Didi Richard K Kasoma webale nyo kwagala ani Kasibante na balala mubera banji nyo nyo katusubire muri bulungi nyo lidi ya mirembe nabala mwina ababera ko ya na mirembe Juliet nabalala mwebale ensonga muzirabye na bana ensobera gawa obutufu buli munsi obumba tutu buli mu bantu you know kati omwana omuwalo ono okuze nkitawa badenga kunaza ya kulongosa na Olaba nga what you can do is kumwagala obujja obutayagala kukola. Wala abana mwe gudde omulembe ennaku zino abaana abagaggaabo abeero ne kitaawe myaka ne myaka n'agaana ofumbirwa. Nze mamanyi bangi bali maka ga bakitaawe tebagala afumbirwa ng'ofumba obuzibu. Kati olukwa olubeera ennyo n'omuntu ali kukusiri wala. Kati ono yagenda okulaba nga what she can do kulemesa teira maka. Oba kitegeera. Kulemesa teira maka. Kale wali bado otaata omulemesa okuba ne teira. Ne ate kati gwe lwacho yagala tata omwefunze that is being stupid engate kuvudde kwecho ne teira yenyini ngo omuntu ofunya omukiso ofunya omusajja omugagga toloza kuchiddako oli mukula okuzi nomwala ali mutufu ngalabe mali egenda tata omukono gumuzi bya maso samuya alawo kimu kigenda alaba teira senta kula nkule ojitegera nanduza naba ali ku mali yabo anyway ojateka ko comment yawo labe otubulira ani ali mukyamu kuwonna gwe singa obadde gobadde obwa magezi ki twemerere nga mwana ensonga z'ebintu nga bino bw'obeera mukazi enaku zino abakazi tebalabeka mukimanyi obeerawo nga omusajja omu abakazi batono bamwe bamwagala owekitegeera so abakazi bangi walina abasajja batono oba nfuna kati bakazi bali awo baddi bintu bingi bizibu abakazi balina mbimanyi so bwofuna omukisa nofuna musajja wange oyo alidde okuteekamu sente mukwate n'okwegendereza omwana omu yagamba nti omuntu ng'oyo anaddala abadde bakuweera sente mu kalantiini eno bwasana Square. Ningamba what's going on in this one. Mbwa muzajja akuwazende mu karantini yenu
asana kuteka ku stage kuya nokolotia konze omwana achikubye unaye oboyino mukwane mubutufu oyino kwato munobegendeza wofunye because mumanya buzibu akazi omwina ovubo bafukide ovumote mchafumbira muri banaje yombekede owochitegira but why lwasoka muri banji ate abantu naso dofuna basajja mukole bintu bita sano chitegira obyano omukazi nga yukana suppose usomu omuntu alo nikumbera nakumanyira nakuvuma mu bimanya bya mwita mso nane basa ne besonywa bakazi nolecho tuwebererem buli mama nchaino kwagala bofuna omusajja mu respecting mufeko obo mutima gwo mwana kuba kati ono ofumo ofumo bwa taida ne mwa imbosko bwagana lwansongemu lwansonga habi yagano kiriza mama gwe bakola chi mama gwe bamuletera nga alaba muto munne aze kunyaga bintu bano gundi byayimba ko maru mubi bubi ya jena kafira aluwa wano ya gaya na role so that kind of situation anyway jebi gwede tuko za nendiga wiki lifestyle team yunea yugana lifestyle mkule zama nyo kwa mtu gobelida rose construction zekula kwa kuzimba zensegala nze waswa Emmanuel